gandi nze master kyo muyekera kabaka okurapinga nenga tuberanga yene Gaza eh abalabi ba tag tv eh tuchibera yunga tuchikwasaganya mutayi muzona eso mbadde wano nenga mbo why ensonga za mugeto zino nga bakibande mbera gye beyisamu kankunonyeko obeeko engeri gy'olungamyamu eyo nsonga nkulu nnyo banange andikatulina okwolesa empisa gye twakulira ate ne baba tuliranye ne tubasa mu mpisa ezo zennyininyini gye twakulira kituufu ndabye amawulire wiiki eno yonayona nga agatambula agakwatagana n'ekibanda ekibanda yennyininyini alien skin kati nze nga masita ki omuyekera ekintu kyenjogerako kiri ekigambo kyenteekawo kiri nti kitegeeza nti banange munamawulire yetaaga omuyimbi ate n'omuyimbi yetaaga munnamawulire naye amaanyi kibanda gaataddewo ne babbaawunsaabe galaga nti no takyalina muntu gwayagala amusemberere naye ate nga si kituufu kuba nange masita ki omuyeekera mba njagala ngende ensembere ku muyimbi wange mugambe muganda wange nsaba ku magezi nkole ntya nkikwasaganye ntya bwewayitawo nze mpiseewa naye ate bw'obeera n'amaanyi bwe gati omwana kiba tekijja kiba tekiwa maanyi nze ng'omuyimbi ata ayagala nange okutuukira muyimbi munnange kati bw'okozesa amaanyi ag'enkaniddaawo nga babbaawunsa be bagateekawo ng'ate be bakubeera ku lusegere bakugobako abakwagala bakugobako bafaanizi bakugobako emikwano okitegedde kati n'olwekyo nze masita ki omuyeekera ngamba si kituufu si kituufu wadde n'akatini ngamba newankubadde nti newabaddewo obutakkaanya ne M.I.S.O Katz ne alien skin ne babbaawunsa abo oba ne babbaawunsa bakuuma alien skin wadde wabaddewo obutakkaanya naye nze mbadde ngamba tekyali badde kya buntu kuba nti nno bakiremezaawo kubanga kibeerawo bwe kityo nti oba M.I.S.O Katz yafunyemu obutakkaanya ne babbaawunsa ba alien skin kati ate awo kiba kituukira ddala kwa alien skin okuba nti naaba afunye obuzibu ne M.I.S.O Katz kuba oyo munnamawulire tayimu oyo nayonayona munnamawulire alina okwetaaga alien skin ate ne yeetaaga naani ne M.I.S.O Katz neyetaaga alien skin yeetaaga M.I.S.O Katz kati bwe kibanga ekyo kibaddewo bannange tusobole okuba nti no tusonyiwagana M.I.S.O Katz nsonyiwa alien skin alien skin nsonyiwa M.I.S.O Katz ebintu bigende mu maaso omuziki guno mwana lugendo mulutambula oli nasanga munne wano nasanga munne wano kuba kakati M.I.S.O Katz nateeka alien skin mu mateeka ekiba kirungi wadde n'akati nze sikiwagira nga masita ki omuyeekera sikiwagira naye nga nsaba enkolagano esigalewo nga weeri kuba abaana abasajja bagenda mu gyimu okukola bye bakola alien skin si yabibalagidde yabikola bonga bakozesa amaanyi kitegedde kati masita ki omuyeekera sobola kubanga nina babbaawunsa abange munnamawulire wange najja ambasada ate ne bamusitula ne bamukanyuga ebweru nti olw'okuba ye aba alina kyannoonyamu kyaba ayagala okuva gyendi nkimunnyonnyole nti kibadde bwe kiti she zibadde zitya ebinjogerwako bibadde bitya abatwagala n'abatatwagala byonna byonna munnamawulire yabeera nabyo n'olwekyo bannamawulire tubawe ekitiibwa kuba be batuteekayo ate be batugjayo owaye ecupa eyo erimu kaki ekyupa eno kati gaffe abayimbi ga tuli mu geto zaffe ne Gaza tubeeramu n'ebintu byaffe bikumakuma obulamu bwaffe kubatusanga ne batugamba masita ki omuyeekera ng'onyirira nenga embeera zezo bitubeera waneeno ekyupa eyo bannange bitubeera waneeno eso